Sabiti eno yonne kibiina kya NRM kibadde kisisinkana abakulembeze baabwe mu Kampala n'ebitundu bya Busoga ng'olwaleero basisinkanye aba divisioni ya Kampala Central. Amyuka ssentebe wa NRM mu Kampala Singi Katongole yekokodde enkwe n'okulwanagana okuli mu kibiina kya NRM kyagamba nti bikoze ky'amaanyi okukendeeza obuwagizi bw'ekibiina. Tutandike kusunsula abantu, tutandike kutegeera abantu. Abantu bonna bawogedde wano bagambye weryamolo wefekkaana fekkaana. Bannayinare tutegeko ekitiibwa among our servants. Mu kalulu akakyasembyeyo, ekibiina kino kyakola bubi nnyo mu bitundu bya Kampala ne Buganda okutwalira awamu. Wabula nga Singi Katongole agamba nti abeesimbawo ku bwannamunigina ng'ate bava mu kibiina be bali bakanaaluzaala ba bino byonna. Ssaabakunzi w'ekibiina kino Rosemary Nansubuga Seninde yennyamidde olwa bannayuganda abataagaliza bannaabwe nga gavumenti weweereza ensimbi ne bazeezibika ekiviirako obuweereza obutatuuka mu bantu. Agamba nti n'ekisembyeyo mu nteekateeka ya Parish Development Model yaleetebwa gavumenti gye buvuddeko, abamu baabadde bagunjizzaawo ebibiina 20 eby'empewo mu ggombolola y'e Nakawa. Ono agamba nti kati balina eriisa ejjoji mu nteekateeka za gavumenti, bw'atyo n'akoola n'abantu ba bulijjo okukwasizaako gavumenti nga banokolayo abantu abali mu kkowe lino. Seninde akowodde bannakibiina okweggyamu enjawukana bwe baba nga baakuzza obuwagizi bwabwe obwakendeera mu kalulu akaggwa. Munnakibiina kya NRM Captain Francis Babu awakanyizza ebyogerebwa nti ekibiina kino kyasereba era nga tekirina buwagizi. Okwerimba ba NRM mukyali b'amaanyi, tyobaolaba nga babakangakanga muleme kuvaayo. Era njagala abakulu wano bave wano nga babiwandiise nti mu Kampala District fetu kyasinza abantu era amaanyi tugalina okujjako kye tufiirwa abakulembeze baffe abamu babataganyizataganyiza ne bavaawo. NRM erina abantu bangi nnyo kubanga baagamba waliwo embuyaga yajja mu kisanja kiweddeko, naye nze nga nze nasobola okuyitawo nempitawo. Tulina mmeeya naye yayitawo bannakibiina ab'enjawulo be twogeddeko nabo omubadde bakkansala ssaako abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo batubuulidde ebibadde biviiriddeko obuwagizi bwabwe okukendeera. Waita kukole rubuni. Uli ne muteza ntio. Mwemo ibiraka mkisita. Mwemo ibiraka. Waliwa ibiraka. Mkisa mwono. Kukubiriza. Haba kule mbeze mwena haba. Okuda wansi kukrawo. Okuwa takubantu wa wansi. Haba kule mbeze haba. Bali mekecha. Kubanga sanga haba antubatu ukenga. Banda mba antumbisera vya kampeni. Uzo uli nde. Bara mekwenge hili. Genda notifying na boba kama bo abiteke mu nkola kono bawe baliye